weekend yeno ku Baba TV. Lucky Stars Junior School waneno erugazi kukebo na mengo twaze kubala mbula ko laba vibe ya abana body body tech body body with a burning six kwatadeno mmogo fe okugamba munno abana basanide kukumibwa batya muluwumula abasomesa bakugambye eki muluwumula abazadde abana baffe tubafunire holiday packages bwe bamale emirimo batule mu holiday packages bakole waka wabwe balemu obuteerabira. Love them, give them time and talk to them. Ye abazadde babateesezza batya n'okubalabirira balemu kima amazzi ekiro bakatema mitwe weebali basobola otubbira abaana baffe ne babatemako emitwe bano basaddaako abaana. Musomesa bulungi abaana baffe mu luzungu abaana bayonjo tusiimye nnyo. Abaana bo bakusuubiza kigwe muzadde kutya bwe bagenda okwekuuma. By washing utensils, yes. Doing homework, yes. By doing activities at work. Seye director yakuwadde bubakaki bafeeyo ko nnyo okukeberako mu waka w'abaana bano ba spending some time interacting with their children. Ebyo n'ebirala bingi mukano gwange kuwa mukaga uno esawa mukaga kitundu mpaka musanvu kitundu nange bebi wa mamiwe omubwati esa head girl